Weewaawo kakati omukyalo no yeddira nnyonyi. Omukyalo no agambye nti yafunye obubaka nga enkuba etonnya empitirivu nnyo, enkuba nga etonnya nnyo kati amazzi ne gamukuluggusa. Ogambye nti amazzi ne gakukuluggusa naye nga ate otambulira waggulu, amazzi gakutwalira waggulu nga tobbira, ng'otambulira kuli waggulu ndoza nga kwotudde oba kwoyimiridde naye ng'oli kuli waggulu nga tokka wansi. Mazzi ne gakutwala nnyo kati n'otuuka ewantu ne gakutuusa ku muti, omuti ogwo kubaddeko enkima waggulu naye nga tobbidde. Enkima ne zikugamba jangu eno, jangu otwegattako, jangu eno. Katundu kampimpi bwaka buno nabukuddamu. Waliwo olukiiko lwe twalimu ku Zoom, obubaka buno nabukuddamu kyensuubira era wabumanyi. Emisambwa gikuyita, buli lwolota enkima eba ekuyita, enkima eba ekuyita, enkima eba ekukima. Bw'onooba ogaanye akabonero ak'enkuba okutonya ennyo amazzi ne gakutwala, emisambwa gigenda kukutwala oyagala oba toyagala, mu bulungi ne mu bubi. Ge mazzi okuba nga tobbidde wansi oli kungulu, obwo bwe bulungi. Amazzi kukuluggusa bwe bubi, nti bajja kukuleeta mu bubi okutambuza ensonga mu kifo kyonna, oba mu lubiri lwonna, oba lusozi lwonna, oba wa musawo, oba okujja gy'oli okutwala ewammwe, mu bubi ne mu bulungi. Nti mu bubi kwe kuleeta nga teweesikidde kawande, tolina ssente, oyavuwadde ebintu byonna bifudde, naye nga gwe tofudde, oba tugambe ng'oli mulwadde, obulwadde nga bukuluma nnyo naye nga gwe nga tofudde, nga oli mulamu. Okitegedde? Kwe kubeera nga tobbidde. Singa amazzi ago gakulugusizza ng'obbidde, wandibadde ogamba nti tugenda kuleeta mu bubi, oba tujja kujjayo ng'ofudde, oba tujja kuzza ng'oli mufu. Singa amazzi gakulugusizza nga tolaba obbidde wansi, kibadde kitegeeza nti tujja kuleeta oba ng'oli mufu oba ng'ofudde, nga bw'otera okulaba abantu, oli n'ava e Bulaaya nga bamuleese naye nga yafudde, nga mufu. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati kino kyo kiri mu bubi ne mu bulungi, okujja gy'obeera nga tomira. Ebintu byo bifudde, bakugobye bugobi ku mirimu, sente zo bazibbye, oli mulwadde, ekimbe kikuluma, okijjanjabye okiganye, otutte ogwenze mu buli ddwaliro, buli kimu kikumazeeko ssente, ekimbeyimbe tekitegeerekeka, naye nga tofudde, tofa, paka lw'ogamba nti waaye nnemereddwako enzira ewaka. Kati ekirooto kye bakuwa. Okitegedde? Amazzi ago musamirira Lubaale Mukasa, era nga Mukasa gwe musambwa omukulu era gwe gukulaze amagenda g'oba olugendo oba okutwalibwakwo. Okitegedde? Mukasa bw'oba ng'ogaanye, Mukasa agenda kukola kyonna ekisoboka, ajja kukuluggusa bukuluggusa, naye nga takusse nga tofudde. Kyekyo nti nga ndi kungulu nga sibbidde, kye bayita obulungi n'obubi. Okitegedde? Kati mu mbeera eyo nga bakuleese ebirwadde bikuluma naye nga tosobola kufa, nti ng'akabonero ak'okubonyaabonya oba okkulumya, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati enkima waggulu, enkima etegeeza obujjajjaabo, enkima etudde mu kitundu eky'omuzimu, enkima etudde mu kitundu eky'omulongo mayanja, enkima ekukima mu kika ky'ab'enkima. Bw'olotowa enkima kiba kitegeeza kukima kunona okusobola okutambuza ensonga, n'ensonga ezikubya Basaalongo bakubanja gwe muti guno, amazzi kwe gakutuusirizza oba kwe gakuggusizza omuti. Muti gutegeeza Ssaalongo oba Ssaalongo obwegolodde entoogo oba obwesimbye. Ssaalongo bwe Bwakabaka. Kabaka akuluma, kabaka akuyita, yenkima eno gy'olabe ku muti waggulu. Enkima mweso, kukuyikima amazzi mweso, Kabaka Mukasa oba abalunnyanja oba abasese oba obuyinza obw'oku mazzi oba obwakabaka bw'oku mazzi, ge mazzi gano. Amazzi gano gatudde mu kitundu ky'amayanja, mu bw'omugga ogukulukuta, mu bw'ennyanja, mu bw'omulongo omubereberye n'omulongo ow'okubiri, ekitundu ky'okukuluggusa, mweso, okulaga nti tugenda kukutwala oba oyagala oba toyagala. Tolina wojja kugaanira kuba amazzi bwe gaba gakutwala tolina kyeweekwatako, tosobola kuwagamira. Kyekitundu nti bwe tunaaba kasita tusalawo, olukiiko ne lusalawo nti mwana gwe
ogenda kuleetebwa oyagala oba toyagala mu ngeri yonna wanga lubaale talemererwa. Kale no bwe tuba tubasibirira ebigambo bino mbiteekengako nnyo omutima. Ffe tuba tulengedde kyokka ng'ate gwe nannyini kirooto kino tolengedde olw'ensonga nti oba okyali mbuzi gwe tosobola kutegeera kirooto kino, naye ffe tuba tukitegedde nti ono emisambo akasa ginaanyiga bwe giti gijja kumuleeta ayagala oba tayagala. Emisambo gisobola bulungi nnyo okutondako ekirwadde n'ogenda mu malwaliro ne kigaana, bakama bo ne bakutwala mu malwaliro ne kigaana, bakebera olwadde tebabulaba, n'olwala n'oyongera kuyongobera kukogga, kuyita mu bugigi mu kubonaabona, n'olumizibwa n'okaaba, eno okogga eno ggwawo, bintu ebifaanaganako bwe bityo, sendo zikozesezza biki, ogenda okudda kuno nga tolina wadde kikumi nga weegayirira na bwegayirizi nti nsaba kunnyamba, nsaba kunkwatirako, otandika okusabiriza, bintu bifudde bwe kityo nti gwe mweso okukulugusa. Okitegedde ogwo mweso, amazzi kitundu kya basese, okulukuta kitundu kya mayanja, enkima kitundu kya mayanja, kitundu kya muzimu gwo omukulu gwe gweyorekera mu nkima, kubanga enkima bagamba nti singa tekyali ki bandibadde bantu. Kati enkima etudde mu katundu ak'omuzimu jajjaawo oba emizimu, enkima etudde mu katundu ak'obulongo obw'amayanja, enkima etudde mu katundu ak'ekika ky'ab'enkima mu kukima, omuti kwetudde gutudde mu kitundu eky'obwassaalongo nti bassaalongo bakubanja okutuukiriza ensonga za maama taata baana. Kitundu ekyo kya lubereberye, kitundu ekyo kya mwaliro gwa kitabaazi, kitundu ekyo kya mwaliro gwa nsozi, kitudde ku butonzi. Kale nno katundu kano twakakunnyonnyola tusuubira okuba nti wakategeera bulungi, n'olwekyo okwewulikiriza si kirungi, empaka si nnungi, okulaalika si kulungi, n'olwekyo nditwala bingi teyatuuka. Tunga koze waavuye. Okitegedde kwata olugendo fune salira gamba nti kankole ensonga mu bulungi nga simaze kakibwa emisambo bugimala okukaka lubaalo yaba muzibu okutereeza, engeri gyajjuddemu okusomozebwa obugigi okubonaabona n'ebbanga eddeneko olubaalo y'ow'ekitabaazi. Si kirungi muntu kola nsonga ezo nga talinaawo ntandikwa, kirungi omuntu okola ensonga ezo ng'olinawokko. Bwe banagamba nti ogenda mu lutabaalo Ssese ng'olinamu, bwe banagamba nti ogenda mu lutabaalo Ejindi oba Walusi ng'olinamu, bwe banagamba nti ogenda kufumba ekijjulo ng'olinamu. N'olwekyo temulinda nga lubaale bakwataganya bukwataganya. Bangi nnyo olubaale abakwataganyiza nga bakaabya n'amaziga. Oli naava ng'avudde Bulaaya naye nga talina wadde ekikumi. Oli najja ng'avudde Bulaaya gwe wandibadde osuubiramu akasente n'ogaa nti ono kaavudde Bulaaya oba oluusa n'ampayo emitwalo 3 naye nga talina, nga yeegaya bwegayirizi ng'afaanana bwe yaleka kuno, talina sente ze bwe yaziwola tebaazimuwa, sente ku akawunti kwe yaziteeka baazibba, sente gwe yagamba nti zinterekere bwe yatuuka kuno talina yazikozesa. Bangi nnyo bakolera ensonga mu maziga, bangi nnyo tubalabye nga bali mu maziga ge bakulukusa nga ensonga ziba zikutte wansi ne waggulu zeetaaga ssente, naye nga Bulaaya amazeeko emyaka 3 naye nga teyakungula, talina kyajjeeyo, sente ze baazibba be yawola tebaamuddiza, ku akawunti kwe baateeka baazibbanga, be yawa okumuterekera sente baazikozesa, nga talina afiiriziddwa, ndwadde zimuluma, buli kimu akasente kabaddewo akatono kagenze mu bulwadde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Bangi bavudde Bulaaya ng'omusuubiramu akasente n'ogamba nti ono we Bulaaya kazze, osanga nampayo akasente naye nga talina, ng'akulukusa maziga bw'otyo n'osalawo omukwatirako obukwatizi naye nga weebuuza ebibuuzo era ng'omubuuza ebibuuzo nti kale wamalira ki ebiseera kugenda okukola. Kale n'emisambo gibalabulira eyo ku Bulaaya, naye oluusi ne mutategeera bukulu bwa birooto olw'okuba muwulira nti bigambo, nze akuzzeemu nkozesa bigambo, sikutte muggo, sikutte jambiya, sikutte kiso, kukulaga nti nkutiisa, n'owulira nga bigambo, nawe waloose bigambo, akuzzeemu akozeseza bigambo, bw'otyo ebintu n'obitwala ng'ebyokusaaga, naye nga matumu ebiri experience gye tufunye mu kintu ekyo gwayo. N'olwekyo ebintu babiteekako obuteesi kkomo n'ogaa nti bino kambikomye. Oba muvubuka ng'oli mukubi wa bidongo n'ogamba nti bidongo bino kambikomye nfunewo akaseera akeezimba. Bw'oba ng'okwana bukwanyi ng'oli mwenzi nga towasa n'ogamba ebyobwenzi kambikomye, kannondemu omukazi omu mu bakazi be nnyendako muwase sobola okuzaala abaana tukole amaka. N'olwekyo ebyensi Katonda yabikola nga tebiggwaayo. Ensi ejjudde okusomoozebwa, ensi ejjudde okusikiriza, ensi ejjudde okukulaga nti bwe mba sikoze mba nkomye, so nga olina okukolako
n'osalira ate n'ogenda n'otuukiriza obuvunaanyizibwa ku ebyo ebikubanjibwa okusobola okubikolamu bulungi nga tokaaba. N'olwekyo obubaka bwo buno kansubire nti obutegedde bulungi, naye nga ffe abategedde obubaka bwo era babutegeera era basobola okumanya ebiri munda tukulabula. Funa essalira otuukirize ensonga z'abajjajjaabo. Waawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.